Atamwatu ebigambo bya Bobi Wine ebyabadde ebisongovu nga byolekeza Jeno Yoweri Tibwabura Museveni ne gavumenti ye ebyo ngate mwatu obitadde kubali omukyala ye Namwandu owomukulu Dr. Poka Wanga Semogerere ebigambo atamwatu na ibi yavuddemu okwesitaza n'okuswaza Jeno Yoweri Tibwabura Museveni byandimuletera obuzibu PROJOURN Media na gamba fetwe wayo okubanga tukuwa updates zona eziba zigenda maso mugwanga area Uganda ngabuli jo nsoka netumira kubantu bafe abali e Dubai e Jordan e Qatar Saudi Arabia Bahrain nembagamba nti kumukutu mwebali kubanga te kwemuli nekugamba nti video soka nga noji likinga ati mwatugwe omupiano subscribinga netubanga te tweyongera yo ensonga ezicha kute wansi ne waguru byebyabadde mukuziika omukulu Dr. Poka Wanga Semogerere era mu mbeera eyo mukyala we Namwandu yakoze ekintu abakungu kye babadde tebasubira kwe kuba nti omukyala ono yavuddeyo n'asooka n'abagamba nti kituufu gavumenti mukoze byonna bye mukoze era tusiima era mwebali nnyo mwebali ddala naye bye mpulira nti mugenda kukuba emizinga ate mwatu naye nze nandibadde mmwe emizinga gyammwe egyo sanditawanye gikuba ndabira ddala nga tegiina makulu olw'ensonga nti omwami wange yali tayagala mundu omukyalo oyo bwati bwe yayogedde Namwandu wa Dr. Poka Wanga Semogerere kwegamba emizinga gyonna ati bwabula gye yasindise bye baateesetese okubanga bakuba mu bbanga ate omukyalo ono ye yabiganye n'agamba ebyo ebintu byammwe si bya bbawange yali tayagala mundu mwe emundu ate mulabira ddala nga ye priority esooka naye ate kusaidi yaffe ebyo tebiina makulu emundu zammwe muzisigaze mwa baba bazze kubira nga mwefiiridde oba nga mufiiriddwa be mwagala naye wano egy'emizinga mugyesigalize tegiina kye gigenda kwongera ku bbawange tegigenda mukomyawo ate tegiina kye gigenda kyusa ku byakoledde eggwanga erya Uganda n'engeri ate mmwe abali mu buyinza gye mwamulyamu olukwe omukyalo ono yayogedde ebigambo bino ate era baminisita omwobwangu n'embiro ne babuna emiwabo okulabira ddala ki ekiyinza okuddako oluvannyuma lw'ejjigana ate nga bo bali ku oda titibungati bwabula bwe yabatumye okusobola okuba nga bagikuba mu bbanga PROJOURN Media fe tuba tukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era subscribing.